Abadde Ssaabalamuzi Bart Katureebe ngono yawummudde emirimu olwaleero azze okwaba obwekyambogo mu disitulikiti ey'Erubirizi mu Bunyarugoro. Okugenda e Bunyarugoro yasimbudde Nyakisharara mu Mbarara n'ayitako ekyamulunga bwe yasooka okuzimba amaka ag'ekivubuka nga kuno kuliko n'ennimiro y'amajaani. Bwatuuse ekyambuga atulaze awagala misibwa bakadde be Yohana Magunda ngono yafa mu mwaka gwa 1990 ne nnyina Virginia Ngonzi mu mwaka gwa 2005. My brother, my daughter was getting married to someone in Zimbabwe. So when the Zimbabweans came, they said, "Want to see your home?" I brought them to Mbarara. I said, "No, no, we want to see your real home." Yes. So when they got here and they saw the graves of the parents, they said, "Now we know you have a home." This is your home. Tutuseko ne kusomero gyeyatandikira okusoma erya St. Michael Rubirizi. Katureebe aweereza nga Ssaabalamuzi wa Uganda okumala emyaka etaano oluvannyuma lw'okulondebwa mu kifo kino mu mwaka ogwa 2015 mu mwezi ogwokusatu. Yadda mu bigere bye yali Ssaabalamuzi Benjamin Odochi mu ngeri ey'enjawulo tugenda kutuusaako pulogulaamu eyakabbinkano ku Bukedde TV 1 ne checkpoint eya Urban TV ku bbalaza ya wiiki ejja ng'abadde Ssaabalamuzi Katureebe akunyumiza olugendo lwe olugwenyi. So this is where we grew up with the parents, and I was talking of this chair. My father would sit here, and he had the what they call a nanga, the chichiga, and he knew how to play it.